Jebaleko mama. Kale nawe jebaleko. Kale. Nembadde mmanyi nti esawe eno fena twandibadde mmakira asinga tusomesa. Mpaze gwe boss. Oba gwe director. Because I don't see how you have to tell me what I am supposed to do. Madam Ayara I. Anji. Oops, leka nenyo director na mpulira. Era bagenda kugobera. Mukwano. Esa weno twandibadde mu kirasi fenna nga tusomesa. Naye okujjako obunaganya bw'abasomesa. Kati gwe madamu ayala iki kyekikutuuzizza mu sitaafu rumu esa weno. Nze kimanyi bumanya wandibadde mu kirasi. Oyina byonnoonyaako. Because either HM, either director, like sikufuna mwene ensonga. Neno munange. Uh-huh. We watandika okwagala ticharoni. Nofuna amalala. Nze bulijjo mbalaba kirabika kati ya kuwaga naye madamu ayala iwandimanyize nakuyo kuba fenna wano tuli basomesa madamu lasida juzi yangamba nti we yamalo somesa gundi lesson ya Luganda gwe wali oyingira tewayingira walina ticharoni nga wefude amutegekere nnyo lanchi joli oyizo gamba wano tewali wobe basasula kugabira basomesa lanchi sira buzibu wobujja Akanyizo obutabufuna mama malo ku datinga ticharoni nolowozo oyina amagezi ata gwe to datinga Now, Bao, Ali, and then a balloon, get up and that's my anti director. Echi, you bow. I na amanya agalingi resolve fumbo bwange. Naye munnange oyina kukimanya oyina ogenda mu kirasi tetugenda somesa nga bana nze abaana mbasomese ayala gundi sala nga gwoba ayala bitosomesa. Bannaye. Wama ticharoni tusabisha. Litusha yangu n'omwaka egenda kundi ya muomundi. Baby! Actually, Mustafa, and one thing I should tell you, Kakana obere no mwami. Wabula wandi yogende olulimi lwotegeera. Labayo. Ono akinamu obuzimu kubanga fetchi tudating. Akatsigenda chimu. Njagala nkubulire bwe kalecho. Njagala nkubulire. Mujino kuchimanya twasaininga empapula fena wano entry nga batugamba tetulina kweyagala. Naye kati mukiraga lwatu nti mweyagala. Njokeza byange naye nawe okimanyi bulungi nti you have feelings for him. Don't you? Lwaki omumanyiro? Kati kubali erikozesa. Nenga. Tobakira nawe ndeka. Chaino kumanya oli mukazi mukuru. Jira si myakajo. If you are dating, tebikwatako. Kati kubali erikozesa. Naye nze Rachel nkubulire. Waliwo okufanga tolaamye. Nze nkubulire. Bw'otanesonyiwa nja kufanga tolaamye. Kati tolaba ensonyi zikutte. Wejje myaka emito. Tolaba ensonyi wezikutte. Wejje myaka emito nze nkubulire ojja kufanga tolaamye. Kwali zamuli. Kati kichalo ni wama wasibi otya tata. Je ndi ukwisi. Baku zine mbozi zama. Ewaye tata nawe no damu. Oja kusalawo. Kichalo ni le gundi li. Acha chimani mulunje. Kati wake. Ale kanawe tuleke. Wembera nsobola kubalopa nja kubalopa namu. Fair. Oli muchala kubalopa. Oli mukazi mufu. Fede tusobola kubalopa. Acha chimani na bizibu jobujja. Eh mannange bannaje. Wama ticharoni. Is this a staff room or a market place? This is a goodness. Ndiyeri room office yani yesemba yeri wansi. Ndiyeri wa shouting kati mungi na sume sadi. Mze. Ndiyeri kunyengi abu zanyo. Ndiyeri wa nene adekana. Njokalo mwalo ono mutegeze. Ani mwalo. Ani mwalo. Wanoguli muntu alinechi siwa che. Osobola kuchikiriza chikamu seko. Madamu ala I. Ono ticharoni. Tuonetuina wa mwala. Yeah. So mind your language. Disrespecting away about you. Madam, mind your language. Yeah, at least. Because she doesn't have to be shouting. Buzibuchi, wachi mu, you are congested here. Nze chembuza. Shouting. Kale, chembuza. Nze chembuza. Abana wali mbibi inabo, ka. Babere yo, ono lo oza some. So wedari ku iPhone, atete mamu kulila iPhone, zizo zimu abu tuwa kutambula. Aki, nchini wechiti. Wedari wa. Asolo kubako lari, anonya research. Simu katina kuzetu, sikonze sanyo kubia research. Babere yo. I even gave them assignments. Nama wade waka na mbaleke. Jangwa mwenye nyo. Director, munange njagala kino kintu tukiteke muko ku magezi. Muchara wa mbili. Tosobola kuwundekawo nga nze ndi muchara wano da kukano ka Rachel. Ati, njagala. Nga wewe kutebe bikirizibwa mu staff room. Bikirizibwa. Kakati gundi. Teacher Ron. Yes. Teacher Ron, where are you supposed to be now? Teacher Mbadi na kamaro somesa literature lesson e wede. Okay. Ona amaliza. Never wanted assignment. Nemba gamba. Uno wana. Tali na assignment ya yaba wadde kabuli. Nanozi teacher nanozi kaka na muko. Ouliza nga kubanno. Ocho balafira. Yes. Never wanted assignment. Nemba gamba mudachi ka set. Tolaba. Yes, assignment. Now. Go again zeko mu kirasi. Tanaba. Eh, ova mu kirasi. Mba mu kirasi. Inenda gonda kuumula. Kicha, no gena mudala. No famu yenu, no gena mudala.
Achete chino ulijo madamu, madamu Rashida achingamba. Neno munange nganchibusa masonga manyoli musajia mkuru. Gori yo kizampo ni mtu mkuru. E kizampo chinga tumate kuyomba na ye. Numba kilazeze kakuo vunana. Cheche nyo. Chicho unja gazaji. Eso mero ni mdia fenze na alu. Mchara wani. Acho onorecho lachita gena mkirasi. Gena mkirasi. Lachita gena mkirasi. Lecho. Ini kwanza. Aku acha tomu ole. Tugena mkirasi. Uwaye. Chichi. Rani. Kakana. Ata kwa mkwere. Banyaji. Banyaji.